Yo, mugamba mutya batano bange. Tusuze Entebbe lero twatuuse dda. Ezo size nnyonyi za mwezaafa. Zizo oba zifa ziragawa. Twatuuse dda Entebbe. Nobada gamba yo. Tuli Entebbe tumulinze tugera sura ku kisaawe. Nobody say. Temuina che mutugamba. Mwabadde musanyuse. Nga mumanyi ngenze museke. Munyanirizeko mukulembeze. Enjuba yiri egwayo. Tuli Entebbe White Beach hiyo. Twasuzeyo dda tumulinze. Moba muli bancha. Oba babyaze. Oba taze. Oba kampalaze. Oba taze. Famire yo bejja obatejja fetuli Entebbe twatuusedda tugenda kusula wano abali eyo mwena tubakoowoola lunaku lwankya teri kututiisatiisa teri kutukangakanga tuli Entebbe oba famire yejja obatejja fetwazedda temuina kyemutugamba ebiddo ku ebiri ku luguudo fetwagala mukulembeze oba mumukola kye mwakola byesige ne mumuyisaawo ne mumuyise nga we mwakwata byesige ne muyisa ku kyenna kawuka tumwagala enkya wano tusuzeewo atuuka saawa nnya abakola ku airport mumumanyi temumulwisa tatambuza njaga ayitewo buyisi tumulinze wano tusuze Entebbe nobody say tumulinze Petuja. Bababi. Baite ba aniruli. Awata fukwa. Nobody say. Tebe tuajira unyenda. Security li kuru. Ewe moza mumboko. Oba babeja. Oba toja. Oba kampalaja. Obatajja twagala kyakulanye yatutwala mu nsi esuubize teri kutya denja boyi tebabalimba ani mwagala miravu bakuba mboko kale. Ne mbere mbye tutatala.